Kati banene abakuwe mudde we mudde bakunyeziza. Barua. Uwo mutegedde. Bana be Dubai. Oyo kulenda. Hati nagambye ngenda kwata emboku ngende Dubai. Ate na president nadda kuyisi nganya bigambo na mwana muto. Si muto. Eh? Na mukazi mukadde. Yatuwa bodde kitiwa cho ndi waliyo mukwana naga na ninga mu president omulambala. Nganda kwa dide veyo nawe. Ah yeah. Na nyizo kugwa kutusa kusere. Nyizo kugwa kwa chikola chiya koze bana cha bade cha tabu. Ekyachi. Ekyo kuvuma nopo. Kati so malaya obadde omusubira muje. Musajja Dubai yo na mukwala Dubai yo ne mwe baseko. Ah. Ati kubulira abagula. Abagula. Mbamu ewa seko tisituiti na hatu kano kuzichusa. Buli wamu kati abagula nzo manyimba manyi. Jie, riba akabagula mba manyi. Neba parking aunga ya sigate uba gabo gaito. Bendo yetu amba. No value. Tola babu atandise kubidiza mawala bane. Ubatu ndebo yafu ne. Hii, tacha ina. Na ulideni ne wasura tacha asobola kusasurao. Ushitege. Boga jawa. Ade kugambia msajja bwango munonyereza bino okumpa information kubuli nsonga. Lesa wayo nanje ja Dubai, omwana owenzo na mugambye daji nonye makabyaga. Abiri, njija nayo munyonyi. Misango kyesa njoga na njoga madijiro jeje na mukubya. Kumanyira bantu, kuyisa bantu mukamwa. Kwefula no value. Egwange lili no opportunity ne emirimu gw'okufuuka ngalo kuna nyokolo bwa malaya. Ati buli muntu ya nokula banofuka kisasalala. Walio lideko mubisi. Omanche bayite bise jo kunywa marwani bili ebisigala. Omanye twali aha kati okulye kikajjo. Nogaye kikuta. Edda bwe twasomanga. Enjala nge tuluma nnyo. Katugenda webalire ebikajjo laba obye balide mu nnyo biba oli kyata tukuza bulungi no nokizaako erinnyo okitegeera bulungi ofuna muti tuli twabalesemu kati kyekye nkugamba nti omuntu yenna ofuuse vayulesi ng'ekikuta ekyo bye twaddangamu omanyala yatukalakatanga nnyo ku ssomero. Tuwagena kusomero ni tuda sawa kumi na bili yao, tuwagena na chakulia maama tayasoro nekuwa chikumi. Nobu ujibwe njini tewabusa sura kubunywa. Keti busawa za buleke ngogende lino orondo bukongo lino. Bukongo lino bubate buli yongo ino kono nye chikuta chechi kajyo, licha hata ama zemburunji. Mwere mafubuka ya rumba kuru muna akulatia. Na gaya gaya muna asura wa inoba ngobidadamu. Kati ya wabote geza. Kati ya ni waitie njini ya ringa temuchi alimuka omele na ya de. Kati chechi wala. Ochitegedde. Obadde kyogeza ko tegedde. Eje mbadengeza ku kuwe kifananyi. Kati omwana kutuka ku senyo. Abata chaina kya tugamba munse ina opportunities. Ekibajja ono ne bagende ebweru lye bula lye mirimu wano. Ne gwange lili ne mirimu nokolo bwa malaya. Tola nti omwana tacha aswala aswaza buswaza. Bwino wa mujaba. Njagala kuyamba ku family ye. Waliwe yankubidaga simu. Ne gamba kati oyo tumukukwasize na tuli ajja kuvonana. Mutukonere mbo. Omugezi nongubaza nyoko, zinongubaza chitao, nyori makumi ya satu, omukona atano za jajawe. Ngenda Dubai na anzo ya ngingajikute weti ni nyenyo nyesija na kutula. Oruvamu weti, situiti kwa bayi milira manyiwo. Waleta buhino, mwagamaya mchalo uyu msiazi. Yavayo na kofesi, na nagamba uwe mamu msiazi kwa atida kumbu. Mwagamu mjawa. Nati katichengu bulire, lande nagamba. Nekukati nzabo mbamanye njani nsura. Basajabo naba kuguze, bakumaze yo katiogeze sabachara banu. Na bobe njini bakumaze yo toni nacho achivize, toni nacho uli. Na, katioli kubana bafaba, toba kuhula genda kola wa malaya Dubai. Gwala vye koche yegana kubiona. Kubamba dingi nda kubata ndikila bale, tila butambira ye jerede. Aba kugamba anti kino sikikola leto obujulizi. Bayire wo obujulizi. Watuba no sofu na msale da. Gwe saba nyo agane. Abe musiru agane ti leto evidence. Olabe bwe nkuyira wano obujulizi. Chi chaizo kola. Nsonga zino noze sonyo na musonyo. Anonyo mulimu akole yale mekutusirwalirako. Anonyo mulimu akole cha mutwale Dubai yale mekuswaza buswaza bantu. Wetu ndaute kubali ya mwarabu hawa unyagari kigawa na vichite bana hawa. Nganao dao mundi pula udi malaya na ibaka kumwarabu hawa. Maremi haka ngatana habie. Olia oliku visirani kakakola kaka unya no kunya. Omwarabu wa mumanye mpunya ja unya. Mbalea sa jamata gara kuna hawa. Singaba customer hafu. Atiba customer hache. Uyafana no kufuna customer.
mukawana babi silani bye bikali obubi omuwala afuno omulimu akole Dubai inemere mumenji afuno omulimu akole kwe bakibwaka abasajja simulimu ajja kukufuna bilwadde batuke nokufira ebwe rutandike kusondera mirambo ate yabasose singa yakwa mu kifuba na kusaba omulimu oza kujja kuli mu kika yi ajje tukole nja agenda soka ate yasobola kola ti yasoma ki ebyemirimu muleme kudda okusinikanga manya mbo njagala kola mulimu bwebuti soka webuze gwe mwenyini nze nasoma ki okitegeera bulungi kati aba no studies taina na sente taina experience na mukintu kyonna lwaki abatagenda nakola bwakadama asoka ave yasoka zimbibwe amanye enkwata yesente amanye enkwata y'abantu ategere mune ku Luwalabu dendu mukyusize omulimu mazero ne banganza bantu mayibola hate yali yakoze eki gwe mu yaino mulimu gwe yali yakoze ke wiki ebiri bagala kusosola njala zgozoka omukyala inatagala koze sa mikono je alowoza nti ye awakwe bakibwako bwe bakibwa afone ye nkola bantu bava oda zabo wange mbadde mani te president waba agende Dubai ageze kusubula kulambula oso okuva wono ngechikutute kuba kibo eh ate kiri muki sente zozi bate zolo kete. Haa, ze government yange, ya banku bache. Mpa budget yo kutambula muko viti. Imagine se tulavo. Imagine se tuwa. Ede yombana mukambwe nyo ne munyonye bibe kubia service zibawa. Mbana azo ya nyebwedi. Disawa yu nani nakuwe ngendo kubwe mboko. Nebo tu sinka na kwenyonyi. Wavumili na umaru, olo kubwa umwala e Dubai. Ati na uyaka na kola chini. Muli mwa abandunga basaga bazana we mbuya. Ushiteke la buluji. Umaru na mufu mili watia mtu te yasoka kumuwa option yesoka. Oye mwala muwade option ziwe da nya. Gendo funo muli mwa umulala. Bibiyoko la bitu Swazanga, Uganda. Ugenda kwele tele nduwade. Ate sandi mubadeko na buzibu. Na ateke yata ndiso kuita bawala bali innocent. Mbaba ingiza mbuwa malaya. Chechi munu mbi sa choka. Nenga tajalu malako? Tasobola kumalako na lutaru. Kubanga, haba kulubo natu waba wandi kiditu mwagala wano. Sibula. Kale, mubere bulungi mbajukiza nyo. Nchokola nosiga choli yake ncha checha makuru. Ekirala tukolebi ebintu. Ebikakasa era nga birekawo obulamu bwaffe. Kubanga, obulamu kyekisinga byonna. Oli kumawanga oli mukweti obola na bwamalaya nekimenti abasajja abakwebakako balwadde abamu na mawanga gugabalangirira obutaddamu na kubeera na bawala na bakazi abamu batta bakazi baabwe abala balwadde ba mitwe gwoli eyowoza na kwewaana oli mukwewaana mbu abasajja bakugula naye ngaoli kubala lube butabika kasogera bulungi ade nkubuulira amawanga gana gakulaakulana galangirira omuntu ne gamuwe kibaluwa nti tokkirizibwa kuddamu kukwana mukazi yenna wadde okumweba kako wadde okuwasa bebagula abawala bano oluusi bamukebedde ng'omutwe gwe tegusobola kubeera na mukazi nga mukazi gwe yaliko naye yamulopa mu kkooti nti yamukozesa bubi okitegeera bulungi oba yatta mukyala we kati bebasajja bemwebaka nabo nga naye eggwanga lyonna lyamulangirira nti ono takyasobola kubeera na mukazi yenna kubanga omuntu ono mulwadde wa mutwe amawanga agakulaakula ne gakikola kati gw'oli musajja n'asooka akwata yakasere n'akakuwa n'akukozesa ng'akozesa ekisolo novaawo n'otwewaanirako naye ng'oli ku mulwadde wa mutwe oluusi abantu bano ababagula ava na mu butabika wali omusawo nga yamugambye genda ogezeseemu okyuse ku birowoozo n'akugula akusiiza obulwadde ng'oli awo weewaana ne serefi muzikwata naye nga ffe abamanyi abawalabu n'abalina obutuuze bweyo tubamanyi abo bemubeera nabo ndi balwadde ba mitwe bweyo bennyini pulezidenti omulowooza ajaobufunanga amaze wasayo omukyala aluddeyo ebbanga bamuzaalidde mulimu amawanga lwe gakkiriza ne gagaa naye ono omusajja alina kyayongera ku ggwanga lino katumuwa obutuuze kyomanyi kyoyongera ku ggwanga lyerya uganda naye eri olina kyogira n'amawanga amalala sibu obatereereza ensi sibula mulimu bye tukola by'otamanyi sibu kale mubeere bulungi.